Eyo yonna mudda kudda n'omukono presidency, olinnya wali ya bishop okugenda mu Uganda Christian University, nobagamba kutwale noonyeko ku Facebook account, genda ku Nono TV, genda ku TikTok zaffe zonna, Jumba the Heart, Ssaabakabona Jumba, Ssaabakabona Jumba Twalekawesa, Jumba ng'omuyimbi, ate genda ku Senga Kulanama, Senga Kulanama TikTok, ojja kuba nga otufuna awantu wonna. Twebaza abantu abatugoberera mu live, mwebale nnyo, mwebale ddala. Mu kaseera kano tugenda kuleeta Jjajja Kasumba. Abantu abo tubeeta ba influencer, ate nabo tugenda kuwummuza okwogera. Era Jjajja Kasumba bw'amaliriza tugenda kuba jjajja ku kyoto ekisooka twetugende maaso n'abantu bagandikidde. Ekyokubiri, twongedde enteekateeka y'abantu okubuuza, wanika mukono n'osomesa kyomanyi. Jjajja ku kyoto tukwaniriza. Agulumizibwenga, atenderezebwenga, awebwenga ekitiibwa. Amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago. Weewaawo. Tutandikire ku kiramuso ekyo. Bw'oba okitunuulidde, kirimu ebintu ebikulu bitaano. Naawe nyabo tekukonomu nfunye ebulala. Kakati tusooke tuwanike, tugende nti agulumizibwe nga taako kamu. Agulumizibwenga. Gamba nti awebwe ekitiibwa. Awebwe ekitiibwa. Amawanga gonna gamusinzenga. Kangeze gamba nti atenderezebwenga. Kale awo amawanga gonna gamusinzenga. Amawanga gonna gamusinzenga. Nnimi mu nnimi zaago. Omukono tekukyali omukono guno, olowooza wano guyinza kufaanana mwetooloola. Kakati omukono guno oba olina bulungi ekyoto, ekiramuso kyaffe kiggwerayo mu kyoto bwekiti: agulumizibwenga, atenderezebwenga, awebwenga ekitiibwa, amawanga gonna, kigambo kiri kyokka ekyo, gamusinzenga mu nnimi zaabwe. Kitegete awo tulabawo amaanyi n'obuyinza obuli mu kyoto. Tuli wamu. Kakati bwe tuvaawo tutunulire Katonda. Ebintu ebisinga mu byonna ekibireetera oba ekituleetera ffenna okuba nti tutya Katonda, byatwagalamu si bikulu. Atwagalamu kumugulumiza, atwagalamu okumutendereza, atwagalamu okumusukkulumya, atwagalamu okumuwa ekitiibwa. Ndinamu kati ye neyeyawula. Ha, simanyi oba mbaleka. Ye neyekola ki? Yeyawula. Ki? Wano neyeyawula, yayawukana. Tumugulumiza, tumuwadde ekitiibwa, tumusukulumiza, netukola ki? Netumutendereza, ye nayawukana, kubanga ye si yeffe. Jajja, tuli ffenna. Naye era ebyo byonna bwebikola, bikola ki? Bikola omwetololo gw'ensi, bikola round about, bikola ekyoto, bikola esaalaaliro. Simanyi oba kale bikola olujjuliro. Aha. Tuli ffenna, basebo ne banyabo. Yesu yafa lwakumeka? Lwakutaano. Lwakutaano. Bakita Good Friday. Lwakumeka? Kigumiza ki? Kyoto. Abasiraamu basala lwakumeka? Lwakutaano. Mwali muwuliddeyo kye bayita Friday night oba kye bayita bayita overnight? Mumanyi olunaku lwezibaayo? Lwakutaano. Abasiraamu balina eswala meka? Eh? Kigumiza ki? Kyoto. Oba mutegeera kyenjogerako? Nfuna. Kakati tandika osome ekitiibwa kya tutandike ekitiibwa kibe ekya Patiri, Mwana, Mwoyo Mutuukirivu. Zemeka tugumiza ki? Kati ali yenna ali eyo nga ekyoto kino tokitegeera bulungi, tokimanyi, njagala kikusembereza okitegeere na biki ebikola ekyoto. Ali eyo ekyoto kikolebwa enku, ekyoto kikolebwa evvu, ekyoto kikolebwa ebisiiriiza, ekyoto kikolebwa omukka ne kivaamu Katonda omuliro. Muganda ye nkabona wayitaabuze. Kati awo wokka we wali enjawulo y'abantu okwekikinika, okwekebeka, okwenywenyweka, okwekakatika n'okwetuuza mu bifo ebitali byamu. Enjawulo okukola era biba bimeka? Kali nno Senga Kulanama yagamba nga twenkana ali mu ngalo, naye twenkana omutuufu oba omuzibu era tetusobola kwenkana. Mukitegedde? Gwe buli lw'otereeza ekyoto oba otereezezza obwakatonda, kubanga tulabye enku, tulaba evvu, tulaba ebisiiriiza, ne tulaba omukka, then omuliro ne gweyawula. Gwe tomanyi makulu gali mukyala kisajja ali eyo ne bwoba abamanyi oluzungu anoba nabakalubiriza. Kale kale oba mu bulamu bwe tuwangaaliramu abantu tufuna ebyetwandiise ejjakiriro oba okukemekkererwa oba ebbugumu oba kavubuka wano. Kakati ne tuyingira tetwandiise okussa mu nkola ebyo bye tubadde tulowooza nti tubiyayaanira, tudda wano. Kakati ne bitandika wano. Oluusi tuba tubissa mu nkola mu bukyamu oba mu ngeri gye tuba nti eno tubadde tubiyayaanira, tutandika okuba nga tubissa mu nkola mu mbeera yonna kyekiba kibe. Okitegeera? Kati ate nekya ne bitukakatako nebitukakatikako nga kikakatako kati nekitandika okubalibwako. Ani gwe bakibalako? Era omuzika okola ati mubutaano. N'olwekyo gwe mbuulira bwaba onyumya emboozi ng'oli ne Bobi Wine oba n'Alien Skin, kale nesa mu lulimi oluyinza okuba olwangu okutereeza abagwa mu kiti ekyo, ogamba nti Bobi Wine taano wange, bwekiri taano wange oyo kido kido kido. Kakati ani alina ekinusu ekyeŋŋaali? Ekinusu kakati eŋŋaali ogiwuliranga ki? Wano waffe eŋŋaali tukitwalanga ki mu Luganda? Kabonero ka ggwanga kali ku kyakumeka kyabimeka kyabitaano. Nyinza okuba nga mbakalubiriza kuba ennaku zino omanyi bwomala okusamira ogendako emizimu, emisambwa, amayembe, abalongo ne bakulongooseza n'onyweza olubaale kuba mu ngalo. Kakati abalala bebava okwekaluubirira mu ndowooza zaabwe nga beekakakika mu ssanyu ly'ennaku. Yasamira emyaka 2. Waliwo omuntu asanyukira mu nnaku temumanyi, bekanikira ne beteebeka ne benywenyeka ne bejweteka kubanga omuntu ajanaga oyo yasamira dda. Kati omuntu aliko emisambwa, emizimu gyabajjajjaabe, aliko amayembe, abalongo bamulongosereza ekkubo, olowooza kukola sikweyagala. Omulabyo yeyagala yeyagala because aliko emizimu gyabajjajjaabe, aliko emisambwa, aliko abakuumi amayembe. Abalongo balongoosezza. Kati ono aba ayinza kukola ki? Kakati oyo yenze. Yenze. Abantu balowooza munasamira dda. Nze musamize mazeemu ennaku 4. Kiwezibwa kubanga najja mu nzikiriza eno ssaawa 7 ez'ennaku z'omwezi nga 2026. Kakati puroguramu eno olwaleero gwali live bamaze ennaku 4. Kakati mu nnaku 4 abantu abasinga bakiraba bo ennaku 4 baziraba nga nasamira dda emyaka meka. Kubanga omugezi teyeetaaga ate kintu. Bwe bw'okwata ali eyo mumbatuntu oba omwekanikirivu ne bw'onoomufumbira emyaka 5 ajja kuva mu mumbatuntu nga mwekana. Jjajja Kasuba nyongereka etegeeza bo ne we basiiba ennaku 4 bakomawo tebategeera. Ate olwo mu nnaku 4 babalamu 2. Osamirira 4 naye ennaku 4 bo basiiba 4 buli mwaka. Ennaku 4 babeera oyo yasamira dda emyaka mimeka? 2. Kakati gwe balamu gwe naawezaamu ennaku 2. Si gwe mwaka gwe muna emyezi esatu. Morgan yamanyi awo yasinga okubeerawo. Mwaka gumu n'omwezi gumu. Morgan ennaku 4 tuba tulina emyezi. Omwaka gumu. Emyezi 14. Okitegeera? Omwaka gumu n'omwezi roza gumu ennaku 4. Kakati zinaabayisa batya? Tebagenda kuwulira eggugumu mu kifo omuli empewo. Kale weewaawo tubadde tukubiza omulamu tetukola tetukola kale tekikwetaagisa kubeera nga osamidde ebbanga ddene, tekikwetaagisa kubanga ekivuddemu ebbanga ddene, wabula kyetaagisa kulaba ng'ofuna mwoyo ow'amagezi. Abantu basobola kufuna bwongo obwo naye amagezi go baba beekanikira. Era omuntu asobola omukuma obwongo n'akozesa wakiri. Wakiri ayinza okukozesa ettondo ly'obwongo kubanga abantu bakala bagamba obwongo bwonna busigadde kyakabufunze. Ani yali alabye ku magezi gakuta? Kati opima otya muno n'osobolooza nti byayogera ebyokutegeera gy'oli bigenda kuba nti amagezi. Ye kati nze nva ntya ne nnyiigira omuntu avaayo n'agamba nti oyo mulalu. Gwe mazima ddala omunenya otya ng'okimanyi bulungi nti w'obiswala. Si kwe kugenda ku kiyembe mulago n'otandika okuba ng'abantu olw'okuba owulidde basika enkindo zaabwe. Naawe n'ogamba baleka bakubye nange. Kategeeza ebyenjogera byange biwanvu bikwetaagisa ebbanga ddene kubanga tuli ku mulembe gw'ono. Omulembe gwani? Abamweyana. Abali eyo abalina abawala ewaka emyaka 13 abalina hips. Hips. Obubirika bwe busembe eno. Buno buli ppiro oba obukonda. Bajja kutegeera bino nga guno kuba gwe gusemba teri mulembe mulala. Ogwabamweyana gwe gusembayo. Kyonna ky'ova olaba nga omuyaye ava eri mu njagayo gy'abadde anywera mu baasi live nga baasi eriko fire base crew army ne bateekako omuti nywa njagayo teri akira teri agamba teri agambayo n'akuleetera n'agamba nti oyo oyo temumwaka tajja kusobola. Munnamateeka nga holding as PhD n'afuna obululu 3 constituency number. Constituency ng'erimu polling station 147. Kitegeeza waliwo polling station kw'ataafuna. Naye ng'abalagira yeteekako omuti enviiri zimulangadde. Kakati labayo abantu bwe bajja ne bagamba nti oyo yasinga naye nga balina zi PhD balina masters ba professor. Kati ono n'abayintereka. Kubanga there is no any single institution or university erina essomo nga bo bwe bakutikkira bakutikkira bwa intellectual. Okumanya okw'enjawulo okusukkulumu tebakutikkira, tebakusomesa. Yensonga no lwaki Bobi Wine ajja n'agamba nti oyo kansolo oyo temumuwa akalulu, mukawe before member MDD holder musiru ddala ddala. Abantu ne baba yewuyo Matthew Mawalukakama. Tuli fena osegedde nti ensi kati yava ku bwongo yadda ku magezi, gwe mulembe gw'abamweya. Ffenna tukkirizibwa okujja ku kyoto N'olwekyo abantu era nga abasuubira nti bw'olengera tugenda abantu kubeera nga abaliwo tumala bangi ebbanga bonna ddene, si ba wano, sooka abamu ekitegeeza bazze eno si byakuwejjesa Lulatini. Tebagenda tuyigiriza Lulatini okutandika okumanya ebintu bwe bitambula. Mbutuzeganaleke mirembe Mariya ojjudde enneema, Omukama ali naye, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yezu omwana yawa omukisa. Yezu omutuukirivu Mariya yaliwo omusaayi gwaffe, tomanyi nnyoko. Dr. Chris, Kati nze ffenna siri tukkirizibwa omukwabo. oba osobola. Ensonga Kati abo lwaki benkulazeeko twogera, be abantu batatya balowooza kamera, basaba kabona abo tusomesa benkulazeeko kiro. be batalina buzibu na kamera. Ebyaddala musomo Eno emabega wali abantu abasuba mu bibiri, tuva mu kulya nabo nnyama tebagala yaffe bateekamu kamera. Ekyo kyenfumbe, naye tetubaddeeko naffe, tetumanyi kukigenda, naye obwamwoyo bwo bwe bujja tekikwetagisa kweteekateeka. Aa, bw'ate sooka ofune wuzu tugenda kusaala. Aa, nedda, obwamwoyo bubukala bubukazi. Hanarina. Kati gwe obuwa buwi maanyi. Obwamwoyo bwe bujja gwe buwe buki maanyi, si bwakuteekateeka Musabira. Nti ate bannange saagala agalamidde, saagala agalamidde, mujje musabe Biikira Maria Pilato we Roma. Aa, gwe obwamwoyo bwe bujja owulira buwulizi ng'owulirawooko embeera ey'enjawulo. Bamunubyowoleza ndabye ngaomusezi mukulu, kubanga abantu batuuka essanyu tebagenda. Buli lwakusatu Njagala mumpeeyo omuntu niyo omusajja. Kuba kwa bwereere. Kalipiro bamuyita Kalipiro Greg Masters. Ebbanga lyonna, ekiseera kyonna kyaliwa yaŋŋamba ye tazikula ku ntaana etali mu mulambo. Bano mbu wano wabaddewo ebijja, twagala kuzimba mu bisembule, buli gwazikula abaamu. Kati abo bemwekanga ekiro bali ati be bantu abadduka emikisa ne bayingira buyingiza ennaku. Omukisa gukutembye nga ndowooza Kiwanuka, olaba omuliro Kiwanuka agamba jangu nkuyambe. Omusezi wuyo, teriiyo basezi. Abasezi baliyo mu abo abatagala kugeziwala. Abasezi kitegeeza amagezi. Yeah. Toka kutula kusama wekiba gunakuwa vision gujjanga ntiisa gukwambala n'okulungi tebayita vision, so si kuloota okulogota. Wekuba guleeta kwolesebwa, enzija gye gujjamu gujja nantiisa eyo, kale otaba sitedde okudduka. Naye bw'oguwa obudde ne gukunyweza bulungi, gutandika okukulaga entaama. Anti kyenava nguma amasajja ne mubuuza nti gwanambuuza ko ye nze ndawula nze kati kulabiridde osaasaanye obubaka. Awo nno nzijeko ne galuwini osajja mukulu ayogezijjako obwedda njagadde obbalaga ebintu bwe bikyuka. Kati sizirina olowooza sibalaba emirembe bagito begikola bwegikyuka. Basebo ne bannyabo bwenna abali ayo, muleke okukaluubirira wakati mu ssaala ly'okufumbirwa kw'endowooza zammwe. Mwe mulowooze nti tuli kiro muli baddembe mukaluubiriro wakati mu kemekerero kw'ennaku, ife nga twongera maanyi wakati mu kuzuula okumanya n'okutegeera. Tuvuname amagi gaffe gatuke wansi n'ebyenyi byaffe, tumutendereze oyo nnyini byonna. Ffe tetugenda kubeera bantu bagenda kufumbibwa myaka na myaka tuveemu nga bwe batulekamu. Bayibuli egamba musirusiru ne bwomufumba omugyamu muki? Ne bwomusekula mu kino. Mumugyamu muki? Babatono bwe basobola okutendeka kabaka waabwe eyo mu biseera ebyedda n'alemwa, ne bagamba tuyeeyo bali batusinga ki. Kyebakola kwe kuddusa Musa ne bamukasuka mu Afirika. Bano bamanyi nyinza okusoma ebitegereeka. Musa tabangako mufirika, wabula Musa yali bweri, naye nga obusiru bubasuseeko ne bagamba lekeyo byagenda balirabe. Abantu abo bagezi bajja muwola obalina kujja mu. Falaawo Musa yamutegebwa kutegebwa nga beegomba ku magazi g'omuntu oyo afuga ensi yonna, kubanga Falaawo eyafuga Afirika yokka ne bali baali tebalinayo agenda mu maaso. Mubadde temukimanyi? Naye kusoma kusoma bambi babakotogedde nnyo. Kakati ebyo bambi tebabisomesa, ate baatandise basomesa byalaani. Nje tubawe entungo zibatungirire, lemembe okutungirira ngoye nga tugenda batungirira. Okitegeera? N'olwekyo nze njagala kubategeeza nti mbaagaliza kwezuula abali eyo ab'e Kalugga, basheekh, baimaamu, ba afizu, babilaali, bahaji, bahajati, bashekati, mwenna buli omu kumanyako, bapaapa, bafaatha. Nasanze Kazibwe Kapo yabadde ne Dokita Kwefu, naŋamba Kazumba nali sikkiriza nti ddala ogenze, nemugamba ndiro wakkiriza nti kati nafudde. Kakati webamuleke naŋamba ne kati jumba oyo yeyitaani, nemugamba ate nze gyali waggulu wa paapa ate nga mukulu mukoma, ali waggulu wa mufuti ate mukulu mukoma, kati nange nsobola, naye byayogera byenamanya nkwata nsemberera ate sinafuluma mutendekero lye, kakati siyinza okujjawo nga naawe weevuddemu. N'olwekyo Kazibwe Kapo, waliwo omukwano gwange eyabadde anjagala, bamuyita Arafa, musajja wamaanyi, musajja wamaanyi, sijja kwogera byakubiri. Manyi abantu abali eyo ne bawulira Jjumba Lubowa bamanya oyo mulobokako, era gwe bw'oyogera nti nina akakwate ku Lubowa Jjumba beeseetulwa. Era woteri navuddewo nga amazzi nga kiko ekyana kya mami nabadde wali nga ndi mami apo lwakisa buli omu andabirira nga kyandika. Kakati nno munnange wenasanze omusajja oyo Kazibwe Kapo ne n'omulala bamuyita Dokita Kwe, netukubamu emboozi awo olwokuba nti ennaku budde butono eno mubusanze batukotogera nnyo. Kati obudde tulina butono, olwekyo abantu oluusi abampita ku interview oluusi nemererwa, obudde bwenyina butono, obudde butono, ate abalwadde muli bangi. Njagala kuzayo muzindaalo wa mukama wange olw'obudde mbawa ebyokulabira, ngenda bawaayo ebintu bisatu byokka bibayamba okwetereeza. Abantu abali eyo mwenna, omuntu wa ddembe nnyo okubanga ewaka alinawo embwa era namanya nti alina obukuumi obumala, naye tekimwetantala okuyita mutale. Kebera ku bio okube ku namba eri ku bio. Mukulu Ddungu Ssekasi, Mukulu Ddungu Kubanga olutalo Ssekasi luli wakati jjajja w'embwa mukubireko n'ekibe enamba eri ku bio. Tebaliyingiza, teruyingibwamu. Shakira Byo byo Nantongo byemanyi, naye buli kimu olumu essimu eba ku live kyakita. Oba kwata Abantu abasinga wakuba banywerere we bakyanyweredde kubanga kyebakyategeera. Abambuza ebiri eno mugumire ewaka, feka twayingira mu Weewaawo nsiko mukulu awali Livingstone Lwanga munakakasa nti mu nsiko ewali essanyu olunaku lwe tubalumba kino. Sabula sabula. Lwobakasa nti ewaka wali teweetaagawo mbwa, weetaagawo kibe, buli lunaku ekibeero kize ku kyalo Omuwedde nekiwoola. yakyafuna obujjanjabi. Terimbwa yogera n'abantu basiba. Musabira ajja Otegeera ani yafudde engo zemuteeka ebbali nga abantu bagaa nti engo yakigwa ekibeero kiwowoola omulundi buli mutaka n'akuba munaaka buli omu. Otegeera lutegeera nti nno bannannyini kintu oluusi muba temubategeera. Salongo sabula. Mututegedde bulungi ebintu bwemubiteebereza. Munange wakaeewaka Avaayo eyo n'oyingira ewantu batategeerekeka. Bannange enkoko si nkwayo. Enkoko si ki? Wadde ng'enkoko tugyagala nnyo n'omuko bwakuwa gw'okuwa. Naye njagala nkubuulire omuntu yenna gyo n'omufaaza akimanyi. Omuntu anaabaamu obwongo era ng'akwata obudde bamuwa ki? Girya nkwayo. Lwaki tebamuweerya soko? Shakira Nantongo kuba ku nnamba eyo Kigwe Kalota Jjajja Bakuwa naye kuba ku eggi lya nnamba nkwalo eri ku bayo okwatenga obudde. tujja kudda. Enkwalo egoba budde. Oyamba awo mbu yasabira dda kati ndina ssente. Shakira Nantongo Ebyo gamba mbu ku bayo yasabira dda. baweereza obubaka ku WhatsApp ku nnamba eri ku bayo Jjajja ajja kuddamu. Naye just ennaku ameka linda ziwere 4. Nabagambye nze sigenda kubavuga 90, sigenda kubavuga 180, 360, bavuga 504. 54. Kakati abantu abamanyi mu by'emmotoka, emmotoka nebagamba nti mmotoka bakubira awo. Kakati waliwo n'abalala jangu wale wale emmotoka ensajja golooza etambule etadde byewuba kungulu okugyawula mu ndala. Asina emmotoka omusajja teyeeyogerera. Bantu bajja buli muntu ne mutamugaa nti yabbulu gwe mugaa noonya emmotoka ensajja ng'oli kulumbe mugaa noonya emmotoka ewali ensajja oli ajja nga sigiraba ne mutamugamba kala nga sigiraba wano ndabawo pulimo ndabawo lawumu ndabawo lajja mpaka bwatuuka ku zino zitwandiise kale ziseenkono nga toliiwo wendi naye oba twamuludde ekkala yayo. Kakati abantu balowooza ekyabuli kugenda mubasamize ekintu ekituufu tekibaako gamba nti kyekikuleetedde ekiseera Akube tugende. Genda gyowakusonda. Basebo ne banyabo, owekitiibwa Muhammadi, abamutereeza era abamusabira abamusabira jjajjawo yafa taata jjajjange ye Kikulondo n'omulala mutazimulinda azaala Kakooza zenzaalibwa Kasumba. Nyinza ntya okudda okusabira Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nfajja okusabira Kikulondo ne Zimuli mba nina abo bagira wa bagira bati olwaki nti nze sisobola kubeera oli mukyala gwe njogeddeko agamba Bikira Mariya Omunazaleesi. Bikira Mariya muze yafiira mu mikono ebiri. Oh, Bikira Mariya yafa ekisooka yafa n'ekikolimo yabba omwana kubanga tosobola kuzaala nga teweebakiddwako. Yabba omwana tamanyi mwana wange yafa n'ekikolimo okitegedde tayiwanga ku musaayi era ne gwabalimba obulimbi ne mumuwaayiriza oyo omwana nti yayiwa omusaayi guwa mu Kristo Yesu. Mulimu abalowooza nti baali basabira Mariyamu yayiwa omusaayi ng'azaala Yesu naye nga abalala ne bajja bajweteka nti Yesu Kristo bwe baamukomerera ayiwa omusaayi guwa. Naye nze yazaalibwa nga omulongo wange mmanyi ekitooke kwe baamussa mmanyi bulungi nnyo nereeba maama we yazaalira n'omukyala eyazaalisa maama akyali mulamu n'alongo mu Kisenyi. Mukulu Kasumba simba wakati mu Bayibuli mu kitabo ne bajja ne bamugamba nti ssebo abuulira ekigambo Yesu Mukama waffe maama wo ali wali akulindiridde alina byagala okugamba n'abagamba ani abagambye oyo maama wange maama wange be baba neetolodde ye famire yange nzegeza oli yamwegaana lujjudde genda maaso sabula. Tabanga yabanga n'ekikolimo ono yagamba yamba omwana muleeba tetuyinza kumanya olw'okuba nti edda wabangayo emiyaayo ebiwuugulu ne bikaba oba yayitira mu ki ekyakanga omuzaalisa naye nga nabbi gy'azaalibwa bamuwalana nnyo. Kakati aba bannange eyo gye twavudde abamu ne boyogera ekituufu bakiraba kubanga nabbi waffe Muhammadi yazaalibwa e Makka n'aziikibwa e Madiina. Kitegeeza nti omuntu yenna anaaba omugezi baasindika mu Bayibuli ne bagamba nti va mu nsi onoonye ensi Njagala kusoma n'abasomeseka. Ve wammwe onoonye ewuwo. Kubanga olwo lwayisa naye kati abenkya kale kale. Bakugambye nti oba ozaalibwa mu busiraamu bwammwe vaayo onoonye ewuwo. N'olwekyo abantu abasinga gwe mu bulamu bwo nga wali ku kibanja kya kitaawo ne nnyoko, tewasooka na kumanya nti oba kitaawo ne nnyoko baali ku kya kitaabwe na bannyina, oba okitegeera gwe nga kuwateeka amaka go weeyagala, era abantu abali ku kyalo abakumanyi ojja ku mweso osanga wonna wakiri omu abasiika tebasobola oba okusiika mukumanyi. Bw'ogenda ku ludo nga baliwo basatu nga babulako omu, gwe omuntu amanyi nti oli ku byabakitaabo, oli ku byabajjajjaabo, bw'ogenda ku ludo omu nga oli abamanyi nti gwe tolina makulu abanze mbasiika yazanye enamba 2 gutogeza n'obakola ki n'obeegattamu. N'olwekyo muve mu by'okuwoza mu ndi kumbunze taata musiraamu era tugenda basiika kwegattamu kyetegeeza tetugenda kubakkiriza kutwegattamu. Nabagambye nze wiiki eno ngenda kukola ekiraamo kyange kigenda kuba gumite, kigenda kuba solidi, kigenda kuba bulade, kigenda kuba kyanjawulo. Gumite, solidi, bulade kigenda kuba mu mizimu emisangwa n'amayembe. Gumite, solidi, bulade kakati kigenda kuba kyanjawulo. Wiiki eno ngenda kukikola. N'olwekyo njagala kwebaza Katonda oyo asaatuma kubaza yatuma abalinda babatumire Muhammadi babatumire Yesu. Ewange Katonda teyakola ki teyatuma. Ffe tuli wano mu maka gaali maka musajja n'ajjako obwamu kakati nina okubaako nange kyenkolera obwa Katonda n'awaayo n'anoonye n'anoonye ewalala. Ffe ne tujja wano, bwe tujja wano ne tuba nga tuzaaliddwa omulundi ogwokubiri ne tuba mu maka gaffe aga kitaffe eyagawaayo lwa Katonda waffe. Abantu abasinga ekibasumbuwa munna ekyo kwe kulowooza nti no olunaku olwaleero era lugenda kuba lw'olwenkya ate era lugenda olweggulo, kyekibalemye okuwanguwako alonda. Naye munange njagala bategeeza baganda bange abali eyo, temuddamu kumbuuza kyekyakutwala mu basamize. Omusota guba musota ne bwe gweyubula gusigala musota. Teriyo gwe nabbira mu busiraamu, teri gwe natta, teri gwe navuma, neeyubula bwe kala yange ey'okutya n'okutereeza Katonda wange nagisigaza. Era muzeeyi njagala kutegeeza abantu bano nga omusajja bwagamba ffena otuvuddeko buti atugenda kukolera ddala bulungi kubanga ffena tewali gwewakuekiddako, naye tusomese tusomesezza mwetooloolo guno ate nga topiki ezituwadde wano. So mwebale nnyo. Weewaawo kabatuwemu akayimba kandabe ab'emikono muli bameka muwanike emikono ndabe omu. Okuweereza ekibuuzo kyo ogenda kusoma jjajja muweereza ekibuuzo. Akagireete. Bweza nnyo atenderezebwe nga agulumizibwe nga aweebwe ekitiibwa. Amawanga gonna gamusinzenga. Agulumizibwe nga atenderezebwe nga aweebwe ekitiibwa. Amawanga gonna gamusinzenga. Ensonga tugenda mu nsebo. Kino kikulu kyendikoseka. Nze nno ebigambo bye njagala okwogerako njagala kuddayo ku bigambo bya taata byeyayogeddeko. Manyi nze ntera nnyo okukwata akantu kamu nenkeesibako. Yabadde atusomesa ekyoto kino oba yadde atusomesa mu ntandikwa, yagambye nti omuntu okubeera omusobe obeerawo weyeebaka ne muwala wo obanga wakola kino obanga watta ekyokutta kyengendako. Saate nze omulimu gwe nalinga nkola nga nze kabona kasajja kaferaani oba afande bya Ruhanga namba 1 gwali ate eri mu bujaasi batugamba nti omusirikale taba na musango kubanga aduumirwa buki oduumira. Bwenjagala oyongere otusomeseemukaawo nange nsobole okugamba bajaasi bannange bakyaliyo mu saaviisi nammwe abaafuna omukisa ne muwummula nga nze nga muli muneekolera gyange mufune okwolesebwa n'okumanya n'okutegeera. Omuyinza okuba nga muli eyo nga mulowooza nti ame komanda aduumidde oba Pulezidenti Museveni aduumidde tugende tushambulye ekitundu ky'egindi, kumbe tuli mu busobe. Awo nja kusaba oddemu otunyonnyolewo nange kwe nnyinza okufuna nga nze yatandise okumanya n'okutegeera nenvaayo mu lulyo lw'ekijaasi omusirikale wa UPDF nemba nga ntudde ku kyoto kino nga ndi mu kuyiga okunoonya okumanya n'okutegeera okwongera okwetereeza n'okutereeza bannange. So ekyamazima okumanya n'okutegeera byanjawulo, si buli gw'olaba nti yenna ategeera nga bw'olaba nti n'obugagga bwabalondemu n'okumanya kwabalondemu nga bw'olaba omusajja ono Katonda bwe yamuwa okumanya n'okutegeera. So mu bufunze kwe kubadde okwemulugunya kwange nti nyinza okuba nga nze nange nafuna mwoyo nanzikako ntya bamukoleko emikolo. Saate eriyo bannange abakyali muki mu mbeera bwetyo n'atuuka n'okuva mu bulamu bw'ensi eno oba oli awo kumba afiiridde mu kibi kyakukola ki kyakutta naye nga takimanyi naye agenda kukimanya. Kwongera okunoonyereza ennamba za jjajja waffe oba taata waffe ono nga bw'azibasomedde. Twitter, ku TikTok, munoonyereze. Nange nkubiriza abasirikale bannange aba UPDF abakyali mu service, nammwe ba veteran bannange bali mu byalo mu Uganda, gira okwezuula. Ekyamazima abazungu oba abazunzi batuuza, mwongere okunoonya okumanya n'okutegeera kwanjawulo kuli ku kyoto kino. Nga Swahaba Kasumba, ekyo nja kukyogera kubanga lyetubale tukyamayidde. Swahaba Kasumba bwatulaze akantu kano, bulijjo tusiba ekikone naye nga tetumanyi nti tuli kuki, tuli ku kyoto. Kubanga waliwo abadde akamanya ayogere amazima bannange. Mbadde ŋŋamba kubalala nga mbadde sikamanyi. So okumanya n'okutegeera banange kuli wano. Bassebo ne bannyabo bakyali eyo nga mukyali ku mizimu gy'abazungu, obwongo bwombi eri ensi yammwe mu buwangiro bwammwe, mutereze empewo, mujja kufuna okumanya n'okutegeera, ate muwummule n'okwekuuma. Agulumizibwe ng'atenderezebwa. Atulanza tulanze. Ye aba n'omusango kubanga baba bamulagidde nga kyakola. Muzungu yajjawo n'abuga nti tuttanga emmundu eri makasu. Yajja mu mukono Kakati okomawo tukolako emikolo okukokoola, okusubula, okukulasizaako, okuleeta eddagala lye bayita essangula, okusangulako amaziga ago gonna agakulukako, ne tuleeta enkoko eya kiwuugulu okuwugula ebyo byonna ebiwuugulu ebyabika abantu abo. Kakati ne tuleeta akava magombe okuddamu okusika emizimu ebyo byonna ebyagenda emagombe, okufumba ekijjulo kya Kabaka Dawuda eky'ebibala, okufumba ekijjulo kya Maama Namuzaana, okukolako emikolo okwetonda, okunaaliza mu kittafu, okunaaza n'ekisaaniko ekyasigala mu mubiri, nga tukolako emikolo oleme kubaako otalekera baana kino kisiki. Njagala kulaga abantu bangi bawamba ettaka nga bava mu ttaka, ebyalo n'ebyalo babibeerako, omwali Kasijjaganga, Kalaswa, n'abalala. Ettaka eryo baali bava n'abalala n'amayumba. Bwe bafa abaana baabwe babisigaza oba biddayo mu bantu. Kakati abaana ba bannamagye bonna abaafa abajjidde bawamba n'amaanyi. Kati bw'oba owamba ettaka obeerako nga lyabika mukasi naye nga kirina kiwandiiko kirala. Byofuna byofuna nga era singa nange nagala ettaka era nange singa abaana abawala benkolako olwaleero. Era nange singa natandika okukola amanyanga gonna nga ndoga abantu bendogera obwereere osamanyiga Katonda nammwe. Muwulira ebigambo bingi musawo kikugamba agobererwa. Abantu tebangoberera mu lwakuba ndi musawo maanyi, abantu tebangoberera mu lwakuba ndi bw'amaanyi, abantu bangoberera obwogu n'amagezi genjolesa ensi, kubanga abantu balaba amazima. Njagala okubabuulira abasirubaza tosobola kutuuka wano bw'atulawo ekintu kubanga baba tosobola naawe ani yali asobola n'oyogera ebigambo ebbanga ettono lyembadde naawe tanzibuka amaaso omuntu yenna tebasobola kutwala batwala omuntu ng'atuukiridde. Ekibatwaza omuntu atuukiridde kiri nti asobole okuba ng'alina kati abakola ku bannamagye tosobola kuko tasobola kubeera nawe kuba nze neetooloddwa abantu agezi kubanga tosobola kutasiwaza nakuleeta kasumba basaba njagala kubagiramu basawo bannange, mulekere awo okufere, mulekere awo okulimba, munoonye ekintu ekituufu ate bw'omala okukimanya kikole lwakyo kigenda kuzawa. Beera ne ssente ntono osobole okuwangaala ne bazzukulu nga tunaakomyawo ekitiibwa ky'obwakabaka. Obufere kitegeeza kuba na ssente oba kusaba ssente. Obufere kitegeeza obulimba, okuwulira omuntu ekintu nga si kyekyo n'oyagala okukozesa omuntu. Abazungu batulimba, balimba bajjajja baffe, bapasita batulimba, Kulaani zatulimba, kubanga bonna bajja tufuka divide and rule. Ffe tulina kuba bamazima ku puroguramu jajja kukyoto nga tuzzaayo abantu ku nnono yaabwe. Otayogera okufa oyogera okufa, saba mwogere nga mwogera mazima, tukigenda tuyamba. Era mmwe bajjajja abaneetoolodde abambali ensi, mwongere okunoonya okumanya. Mmwe bajjajja abaneetoolodde wano nammwe abaana bamwongere okunoonya okumanya mubigwa puroguramu nga zino osobole okufuna amagezi okumanya mu bitundu. Sente tetunoonya sente zakulya, tunoonya sente esente zisukka kulya. Bwagamba nti nina sente zange zakulyako, esente zisukka kulya, sente zeetagisa. Singa nali nnoonya zakulya, singa nali badde nnoonya zaki, naye singa owuwalwala weteese tosoota kitegeeza obudde butono nnyo. Kasumba bwannyonnyodde nti ffe tulina obudde butono, obudde bwe tulina bwakusoma, kuyiga nakukola. Kati obudde butono kubanga baatusiruwaza n'oyingira mu nsonga ezino olina emyaka. Ogenda kukola ddi? Kapelaani yakuba emmundu ye n'ategeera jjajjaawe emmotoka gy'atambuliramu erimu. Kati ye yagenze okujja n'emikolo gye yakolako ng'atereeza butereeza n'emmotoka alina n'amaka alina emitwalo esatu gakibo kabona Sserunjogi eyantwala ayinza okuwa obubi kubanga namugulyawo sitowa n'ataba kasajja. Ejja naziraba nga zeziri era yapanga okuva wansi sitowa gye yakola okuva wansi paka waggulu ku bbanki ng'ate n'obulala kyabukuŋŋanya. Otegere ez'emmwanyi. Kakati omusajja yakola kitegeeza nti asamidde lubaale ng'alinamu akasente ke. Kakati ffe tusamidde lubaale nga tuli baavu, naye olaba okusamira okwo jjajjasu ng'olina emmwanyi, ng'olina emmotoka yo nga mulaba eyafa ne Kapelaani, ng'olina embuzi, ng'olina ebibanja, ng'olina ne ssente ku akawunti, naye n'ogenda ew'omusawo n'atakumba n'akukolako musawo kyasobola okukikola. Musawo kyasobola okukikola. Bazzukulu ne bapaakinga emmotoka mu luggya awo n'agipaakingawo n'akola n'agenda n'addamu n'afunamu ssente. Muzzukulu wo n'asitula emmotoka. Nze nina muzzukulu wange mulaba kigege eri awo luggya, nina muzzukulu wange emmotoka yali agitunda 5,000,000. Yalina emmotoka ze nnya ne zituuka ku emu n'eyo ebwagitunda aliko lubaale. Namugambye togitundire, gireeta ogipaakinge mu luggya nkusamize lubaale, male okukusamiza lubaale ssente z'emmotoka eyo ziddemu. Musawo kyasobola okukikola. Bw'akusanga n'emmotoka ayagala kugibba, bw'akusanga ne poloti ayagala kugibba, bw'akusanga n'ettaka ayagala kulibba, bw'akusanga n'omukazi ayagala kumubba. Waakiri akwawulamu ne mukazi wo asobole okunoba, asobole kubanga omukazi agenda kumusa ng'otunda ekibanja tunda. Kati buli lw'okyogera totunda ewajjumba bajja kukutunza. Omukyala n'abeera nga yakyogera ng'asooka kulaga mukazi wo, bw'aba alaba nga mukazi wo talemereddwa waakiri ayita eri n'amuteeka n'amutwala asobole okubaawo. Ayi mukifuula mwegendereza abasawo babi nnyo. Nabadde ne muzzukulu wange wano mukazi metron yakola ku ssomero, yagula akabanja ku mwana n'agenda e Saudi ne bazimba n'akola ki, namwana n'amugamba batundako poloti emu batandike maama we bizinesi. Bulooka yamutwala wa muze. Bulooka abagula ettaka be babulooka b'abasawo, akusitula n'akutwala ew'omusawo nti ettaka lyo ono omusawo kaakati ajja kulitunda lyetaagamu omuti, n'akutwala ew'omusawo. Omusawo n'akuggyirayo bokisi n'akulaga ssente eziyiika bwe ziti. Bw'amala okuggyirayo bokisi n'akulaga ssente eziyiika bwe ziti, n'akutwala bazikulazi ate ne bakuyita eri omusawo n'akwata ssente n'asindika omuntu agula ettaka eryo, ate ssente ng'olina ozitwala ewali omusanvu. Kakati ettaka ne balitwala nga ne ssente bazitwala, ssente ezo ne ziddamu ne zigula ettaka eki eddala, kubanga wano bazikuwa ate n'ozizaayo jjajja aziwa omuki omukisa n'ozitabula mu bokisi buli. Kati omukazi bokisi zonna yaziguze ekintu kyonna nekibikibwa. Ebyo byonna biva ku lubaale alumwa, naye be babba bwe batyo nga tebasobola kwogera. Nze mmanyi ssentebe LC5 ng'ali mu disitulikiti zino eza Buganda yalidde akalulu, naye ng'omusawo w'ekinansi omufere yakamuvako gwe tomumanyidde. Ssentebe LC5 nga yakalya akalulu. Nga wa disitulikiti za Uganda, nga basawo bamutunze ettaka ne babubako bumbi nga bubi ku ddaala erya ssentebe wa disitulikiti. Otegedde? Kati abasawo b'ekinnansi njagala okubalabulamu, si balungi. Abasawo mulekeraawo okuba abantu. Ekyo abantu kyemusinziira ku media ne mugaasaba kabona tuyambeko okutugambira ku basawo bo abafere. Ate oba otegedde omufere aba alina mukulembera. Kakati siina bwe ngenda mugambako, wabula nina kugamba kuggwe ali ku live nti ababbi bangi mu bujjajja nga bambala nga buzikola, nga balina n'ennyumba zino nga bwemulaba zitukola. Mwegendereze, teri musambwa gukola ssente, omusambwa gukola mukisa. Teri musambwa gukola ssente, bategeka mukisa. Ate n'abantu abasabidde balwala, era bwamala okulwala n'abantu abasabidde bafa, kubanga ffe tuliko mizimu. Ate oba tukongojja mizimu giririddawo, singa tijjafa twalifunye ebifo. Muzzukulu ali mu kulwanira kafooko ng'ofudde, naye asabire ku misango egyatuukirize bwebyakulema. Kati nkusaba otuukirize, wali budde. Bwe bagamba okuwanga amayembe gawange, bwe bagamba okukokola bakukokole, bwe bagamba okukwatako bakukwateko, bwe bagamba okusimba olwange olusimbe, bwe bagamba okuteebwa teebwa. Bw'oba wakulagula nga bwowulira Kasumba akyogera, Kasumba genda olagule ensi eno. Watuuka dda, wayengera, olinze nakutunda. Yagenda gusaba buyinza, yagenda gusaba buyinza. Ate nakoze nanda pulaani yange, pulaani yange poloti eri ku maili ku kkubo, nga tonaba kuyingira osookera mu nsisira ya muzimu olulwo okukulirawo geeti. Geeti yenze nzekka agenda okuba n'ekikomera kya nine nine nga kyamasabo. Mulimu enju yokka ey'essubi ya muzimu, awasigadde mategula. Era jajja nga tampadde sente z'amategula, sijja kuzimba ssabo. Vaako babadde. Bateekangako sente z'amasabo. Ng'oyingira mulimu ennyumba emu ey'essubi ya muzimu, wasigadde matafaali amakube ne seminti. Nine nine, tekeko akategula. Kakati nga bwova bwoti mu mbuga y'amasabo, kakati ate awo ogwe musinzizo, ova ku sinzizo ogende ku maka gange nokubaako nebbaafu, genda kuba nsula wamu naye era yamyalire esatu. Esatu. Abaana be basula wansi, nze ndi wakati, bamweyana yatuwa bamweyana liri waggulu. Nkulabe. Ekalina yamyalire pulani nagifunye eyo ekisenge mabega. Kakati bassebo ne bannyabo, soma enamba. Enamba bansumbuwa, kasitoma benina bamala. Ekyokulala, abantu balowooza etuliwo kwejanga. Kakati abamu bobawa enamba yesimu nekikozesa mu ngeri batulabanga abaavu. Bakumiririze ndabe bulungi. Nze nasamira lubaale yenna, emizimu gyabajjajjange migagga mizimu, migagga mizimu. Kyova olaba nze wano ndya ennyama enjokye, enfumbe, enkalirire n'ensiike n'ebyenda yonna. Basala namba wano, ate wekyagala kyalya wano, kyetwagala kyetulya. Nolwekyo siina nnyo nnyo bwetaavu abantu banoonya, okugjako abamanja 752 6 6 5. Ate ojja mpola bwemanjisa akasaba gwe nkuloga. Ate oba beba nedda abantu nedda. Abantu abatuwola nga tukola emirimu gyaffe mbebaza nnyo batuyambe. Kaakati endoga ennaku zino bamweyana abantu batulogera ku namba za ssimu. Obola mbadde saagala kigaba. Abantu batulogera mu bifaananyi, abantu batulogera mu bidduka bye. Nti omuntu musawo tekyetaaga kuyoola bigere, agendayo na namba yo ya ssimu 7 5 2 6 6 5 yoyo simu ereeta kasumbalaki nga jjajja akwatamu ng'amanyi ekyokukola. Kakati gw'olaba abantu butakukubira naye nga Ssaabakabona ayagala okukubirako alina ekintu ekimuga nti mukubira olunaku ne lugenda. Abantu bwe batyo bagobezeza bannaabwe ku mirimu. Gw'oli eyo olunaku olwaleero okola ku TV olinda producer wakkubire okitegedde. Kakati gobeera eyo gwe Jackster ngeza bugeza ngeza kuba kyaliba nti gwe Jackster olinda producer kkubire gode waka wegiragira producer tannankona producer tanna kale gwe zaala toto gwe DJ Zato oyo atajja kunyigira kyaliwa oli gwe DJ Zato olinda Alex akkubire. Kati yakuloga ye kyafu ye tamenyeka naawe ng'agenda kukwatamu musiiyo. Alex buli lwagezaako okukubira oba namukubira naye ndowooza naye akimanyi kubanga afuna omusala gwe naye ajja ajja. Pulogulaamu yetandika 8 otuuka 8 mukulu yakulaba ng'era yo lyalyayo jjajja ekya otuuka munana kitundu ekyala akulaba abasupavayiza bakulaba oluddako otuuka 9 nga pulogulaamu ewedde oba okyalina omuntu. Abantu endoga yatuuse nolwekyo saagala gabagabanya ensimu yange kuba nze sinafuna simu ya kampuni eyange ya bwannannyini. Abantu saagala nnyo bawa amasimu, njagala kulagirira mu lubiri mbatadde mwe abava ebitundu ebya obanga ova Hoima ova Mityana ova Mubende ova Kibaale ova ebitundu ebya Mbalala ova mu bitundu ebya Raakayi ova Masaka Sembabule Gomba Butambala ssaako n'ab'empigi Kigangazi byonna oviiramu Seeta Mukono n'ofuna omuntu n'omugamba ntwala mu lubiri lwa Jjumba Lubowa Ligawesa oba ntwala ku masabo. Abantu muyige n'endagiriro entuufu. Tuuka ku bodaboda omugaye nze ngenda kulooga bwa Jjumba Lubowa Ligawesa nina 2000 we batwalira essatu ayagala obutakuzitujjaako mubuulire ekyokukola mugaye nze muna eno ngenda kuloga ngenda wa Jjumba Lubowa Ligawesa naye oli awoza nyina we ngenda awo ng'oyisize wa Jjumba Lubowa baviiramu wali mujje ewantu we mumanyi tewali maggwa ku lukiiko wano ewaffe tetulina kufulu basikaali abaliwo jasi bayambako buyambi tukumisa mayembe tukumisa misambwa teryagiraba gwe teryakulaba jakukukingira oba kitegeera. Naye omuntu oli wali ku Bishop Stage e Mukono ovudde Soroti ovudde Luuka ovudde Yumbe ozze n'ogamba kaŋŋende neekoleko kyokka notuka ku Bishop Stage ababodaboda n'obassa ku katemba bannange ono omusajja ono eyali owabasawo abaganda ono bawakula nnama saidi awo bandagiridde wendaga. Omuntu omubuzaabuza omuntu mugambe ŋŋenda wa Jjumba Lubowa kuloga ono bba wakula nnama bw'awulirako kuloga ayinza okukuleetera obwereere. Bweza nnyo ensaba abadde omukonaawo akadde. Agulumizibwe nga atezibwe nga awenga ekitiibwa. Bannaalongo teri ayogedde. Baseka busesi. Olunaku luno bulungi ddala. Naye nange nja kufuna omukisa nkyaleko olukamu kubanga leero sibadde mugumu. Erinnya Nkwanga Mukasa ndi jjajja w'abaana naye omukulu ono alina ebitabo byayogeddeko nnyo n'omukulu jjajjaffe Bamweyana Lubowa Kasumba alina ebigambo byayogedde naye mu bigambo waliwo akantu kakoonyeeko ku kyoto wano. Ekyamazima ekyoto kino kirimu ebintu bitaano ate ffenna bye bitugatta ate ffenna mwe tuva era kirimu endyo mmeka ttaano. Endyo ttaano waliwo azimanyi mwe tuva awanika ku mukono. Olwo luki? Ebimera, ebisolo, ate ebinyonyi. Waliwo ayinayo endyo endala? Ezo zendyo ettaano ez'abaana abameka? Abalongo b'otugambye nti wano oba omaze, wano ne bakulongoosa oyagala. Kiwulira? Era awo wonna ffe twetooloolera ku ki? Ku kyoto okwo. Era nze ntunuulidde jjajja mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono, abasiraamu bakyuse nnyo, bakyuse nnyo abayisiraamu lwa nsonga bamanyi obuki obujjajja. Omusiraamu asaala esswala mmeka? Era ye muntu yekka, kubanza amasinzizo mangi jjajja nga gendamu n'obudde buno amasinzizo gonna nga kola ki? Naye nnoonyaayo ebyo ebiriyo mbimanyi. Nze jjajja we nazaalibwa era erinnya eryantuumirwa ddala lya Mukasa, era walyongerako kubitukuza. Mukulu wange nzira ku Kiwanuka, wange gyali taata ye Mbowa, naye endyo ezo bwe tuzitunula ennyo, omusiraamu ye muntu atuuse obwenyi bwe kuki? Ke kabonero ako akaddayo eri mu baki? Mu bataka olw'abajjajjaffe abatukola ki? Era ye muntu yekka ayingira mu ssinzizo nga tayambadde engatto, era mu ssinzizo nga temuli ki? Ekirala, bwe tuddayo ku kyoto era tuteekako emiti. Omuwafu n'ogwo jjajja nagwo muti gwa maanyi nnyo kuki? Kubanga kwe kuvaako n'akaki. Bwe mba sigenze wala lwe ndikyala obulungi mu mboozi eyo nti bajjajjaffe abo waaliyo embeera etaali nnungi emabega, naye baakuŋŋaanira ku muti ogwo gwaliko ebibala. Enjala yali y'amaanyi, naye ebibala bwe byaggwawo baakuŋŋaanira awo ne bakka oba ne bafiira. Naye abajja baasanga abantu baabwe ku muti ogwo. Ekyamazima ennaku yali y'amaanyi. Mu busungu obungi baasalawo kugukuba, gukola gutya nagwo ne gukaaba. Naye olw'emyoyo giri gyavaayo ne gibawa oba okwolesebwa nti ogwo gwe gwatwala ebibala. Era buli muntu yeenenya n'asobola okuggyako amaziga ago. Bagamba katukole ki? Amaziga ago katugookye. Baagateeka ku ki? Akawoowo ako bwe kaavamu oba omukka, emyoyo gyonna gyakola ki? Era kyova olaba tuteekako akaki ak'omuti omuki omuwabafu, lwe luganda luli olw'edda. Omuwaba ki? Ebigambo nno ebyo ntuulako nemuzeeyi. Taata Michael Owa Mutesaasire, Katonda w'abajjajja abantu. Bassebo ne bannyabo, ebigambo by'omukulu yinza obutabyongerako. Kakati ndowooza mulabye tulina abasomesa. Omuwafu obadde muwaba ande omuwawa omuwaba obwaba ne bafiira awo siranga kuwa amaziga gaabwe okuggyako embavu. Buli lwe tuteekako Akabaani. Emyoyo egyo gyonna gikola ki? Gikuŋŋaana. Era n'erinnya eddala baguyita mu Buganda baguyita omuyimiriza bafu. Kanaye kankuwe mu Luzungu, African Lima tree. African Lima tree, si India, si kiwabula, African Lima tree. Waffe lyanzi baguyita mukuuma ddogo. Buli omu yenna ng'alina ku maanyi agulina ewaka. Era bw'oba olina omuwaffe, tewali akwata ku kikajjo kyo. Kakati tusemberere ekyoto, tusemberere ekyoto. Kabona Mukasa, tuwe essaawa. Kabona Mukasa, tuwe essaawa. Yejjajja. Tuwe essaawa. Agulumizibwenga, atenderezebwenga, awobwenga ekitiibwa. Amawanga gonna. Weewaawo, tweyanziza omusajja omukulu gwe jjajjaffe Muwanga. Tufukamidde ku kyoto kino ku lw'omusajja omukulu Muwanga, era tufukamidde ku kyoto kino ku lw'omusajja omukulu Ssaalongo Ssewamala Musoke, oyo Kabaka Bulamu, ne mugole waffe maama Naamala Namusoke, oyo yamalibwamu ebyensini. Ayi jjajjaffe omutukuvu Ssaalongo Ssewamala Musoke, twongera okuvunama era twongera okukusinza, okukutendereza, era okkakkanya emyoyo gyaffe fe abafukamidde wano, okkakkanye emmeeme zaffe. Jjajja mukama wange, tutuuse okwetondera ewali ensobi zonna ezikolebwa. Tuli baana b'abantu, tuli balya mmere, tusobya. Ffe tuli bazzukulu bo. Teri muzzukulu ava ku lutembe lwa jjajjaawe n'agwa. Jjajja, tusembeze ku lutembe. Jjajja, twongera okusabira baganda baffe, twongera okusabira bakadde baffe, twongera okusabira bannyinaffe, twongera okusabira bassenkulu baffe, twongera okusabira embiri zaffe wamu n'abakulembeze baffe, bakabona ne bannaggona. Twongera okuwaayo taata jjajjaffe Ssaalongo Lubowa Jumba Aligaweesa. Twongera okusabira maama senga ffe ow'ensonga n'abakooza kulana. Jjajja, yongera okusitula omukono gwo ogwo ogw'amaanyi ogumuteeka. Jjajja, gwotuwa obulamu ku lw'omutiibwa oyo jjajja Mukasa atuwa, yongera okukakasa ku bulamu bwa maama. Jjajja, twongera okukusinza, era nga buli omu akkakkanye wansi ng'ayogera ku linnya lye lye erisingiridde ddala, ne tuteekako wansi obwenyi bwaffe ne tugamba nti ogulumizibwenga, otenderezebwenga, oweebwa ekitiibwa, amawanga gonna gakusinzenga. Jjajja, tweyanziza, tweyanziza, tweyanziza. Jjajja, twengereyoko mu maaso. Agulumizibwe nga atenderezebwe nga aweebwa ekitiibwa. Amawanga gonna gakusinzenga. Obugalo obw'amaanyi mukuluke, bannange.